Abayizi ba Lowell Girls School esangibwa mu ggombolola y'e Kiringente mu disitulikiti y'e Mpigi bavudde mu mbeera ne bookya essomero lwe baddukanya essomero lino okugoba bannaabwe. Okusinziira ku DPC w'Empigi Julius Ahimbisibwe, omuliro guno guvudde ku baana abagobeddwa mu ssomero lino okuli Nassona Haula ne Namukasa Joan nga bano baagobeddwa ku ssaawa 7 eggulo ku Lwomukaaga, kyokka ekisulo ne kikwata ku ssaawa 3 ez'ekiro. Okusinziira ku bakulembeze b'essomero bagamba nti abaana bano abaasigaddemu olw'okugoba kwa bannaabwe be bandiba mu kunyiiga olw'okubeera ku sayidi y'abaana abagobeddwa. Kigambibwa nti abayizi abawerako bazze bagobwa naye nga bano ababiri be bavuddeko obuzibu bannaabwe ne banyiiga ne bookya ekisulo kya siniya ey'omukaaga nga bagamba nti baseriibu baabwe. Lwaki essaawa zino tulowooza nti be bandiba nga bakoze ekikolwa kino ekkufulo emu ku ruumu ezibaddewo okuko bwe bagezaako okugigula ne bagisanga ng'erimu supagroup. Poliisi eyanguye okutuuka mu kifo kino n'etandika okulwanagana n'omuliro guno ogubadde kutontomuka okumala essaawa nga 2 nnamba okutuuka bwe bagulinnye ku nfeete. Emitwe yaabwe eriko ruumu zinya, ebbiri tusanze zimaze okujja n'ebibaddemu ne tusobola kutaasa endala ebbiri n'ebibaddemu. Ebintu byonna ebibadde mu kisulo ekikutte bisanyiziddwawo omuliro, abayizi mukaaga ne baziriko olw'ekikangabwa era bano baweereddwa ebitanda mu kalwaliro k'essomero. Omuliro oluzikidde DPC n'ayita abayizi bonna okukebera mu regisita, mwasanze ng'abayizi bangi tebali ku regisita eno kyokka nga mu ssomero mwe bali era nga bano abawandiiseemu. Birirwe akatukunda wange Mary Caroline buliwa weyayo. You stand up and we see you. Abasirikale bayiriddwa ku ssomero lyonna okugezaako okuwa obukuumi okutangira abayizi okuddamu okukola efujjo n'okukuuma ekisulo ekiyidde ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Abakulira essomero lino baganye bannamawulire okukwata ebifaananyi era ng'omutandisi waali ayogeddeko eri abayizi nga bwe yeebalama kamera zaffe. Wabaddewo olutalo bakanyama bannannyini essomero bwe bagezezaako okukuba bannamawulire kyokka poliisi n'ebatangira. Andrew Mogonza yakusakidde eggulire lino Club Kede TV.